Minister w'ebyokwerinda Vicent Bamulanga Ssempijja asiimye emirimu egikoleddwa UPDF naddala mu kukuuma ensalo z'eggwanga nga singa sibba eggwanga lyandibadde miranga buli lunaku. Ebitontono bye muwulira nti baayiseewo abalabe ne bookya abaana ne bakola ki byandiyitiridde singa abaana bano abaana bammwe aba UPDF bakoze mulimu munene. Okwogera bino abadde ku mukolo ogw'okujaguza ebyo ebituukiddwako ejjira UPDF mu nkambi y'e Kasijjagirwa mu Masaka kono okujaguza okumalako omwaka. Ssempijja era asabye bannayuganda okubeera beegendereza nga bagoberera ensonga z'abavubuka ba NUP ababuzibwawo kuba zaayingizibwamu ebyobufuzi n'alungamya nti bonga UPDF tebalina kigendererwa kyonna kya kutulugunya n'okuwamba bannansi. Si polisi ya NRA kugambaga nti tuddayo emabega okukwata abantu oba okubatafusuta. Pookino Jude Muleka asiimye UPDF olw'empisa ennungi zeboolesa kuba myaka ejayita si bwe gwali ku magye n'asaba n'obugenda bulumira ensangi zino bafuba okubulongoosa. Mbagambye nti mulina empisa naye empisa ezo njagala zibeerewo ebbanga lyonna oba omusana gwaka oba enkuba etonya. Omudumizi w'enkambi y'amagye e Kasijjagirwa Brigadier Del Sande ategeezezza nti mu nteekateeka eno baagala okulaga bannansi nti nabo bantu ng'abalala nga bye bakola nabo babisobola n'alungamya nga ne kubulumira mu nneeyisa y'abamagye nti bw'abantu sekinnoomu. Omuli w'emamba abeera omu oluusi n'avumaganya ekika naye tugezaako nnyo try our best to make sure that we remain along the line. Nenjoni ulungi ya wasirikala wa siwe ni aremo siwa UPC siwa nupu siwa DP wasirikali kawele za kwanga Jacinta Bonica ya kusaki deguli dedino Amadi.